Eddwaliro ly'ensambya lye limu ku malwaliro agakyasinzeemu okukuuma abaana abazaalibwa nga tebatuuse nga wabula basawo abakugu mu baana bano bagamba nti abaana bano abasinga obungi babeera bazaaliddwa nga tebatuuse beesanga ng'amaaso gaabwe gafunye obuvune olw'obutafuna oxygen amala ne gatakula bulungi ekigaviirako oluusi okuziba wakati mu kumalawo okusoomoozebwa kuno mu baana bano eddwaliro ly'ensambya lyakoze omukago n'abasawo abakugu mu baana kuva mu ggwanga lya America nga waliwo ebyuma ebyaleetebwa okukebera abaana bano abali n'ekizibu kino okulaba nga bafuna obujjanjabi obumala. Funa omukago ogwava mu America naye nga bagamba nti omukago guno gwakubuna Africa yonna nga kye baali balabye bano nti abantu abaana bangi abajjanjabibwa wano mu Africa tutandise okubawonya nga bazaaliddwa nga tebanatuuka. Okusinziira ku Dr. Andrew Sekitoleko ng'ono ye ssenkulu w'eddwaliro lino ery'ensambya agamba nti basobola okukebera abaana bano abazaalibwa nga tebanneetuuka abasoba mu 13 ne beesanga nga mu bano abaana abali mu 8 be basanga nga balina obuvune ku maaso. Naye ebyuma biteeka wano kiraga bonna abo abaagala okumanya kuba ffe bangi naffe abasawo twaite tukkiriza nti ebyuma bino bisobola okuwonya abaana bano naye twerabiddeko. So government tujiyise nayo neeraba nti ebyuma bino abaana babikozesa bikola ki bibakolera. Mu kino abasawo abakugu ku baana mu ddwaliro lino nga bakulembeddwamu Dr. Victoria Nakibuuka bagamba nti abaana bano ababeera bazaaliddwa nga tebanneetuuka babeera basobola okufuna obujjanjabi eby'obumala ne bawonyezebwa nga bakozesa ebyuma bikalimagezi. Nga muzibe kwegamba ate ekyo kyeralekereza nnyo kubanga okutaasa omwana tanaabeera muzibe kirina effects nyingi ku muzadde ku system ya fe ku bujjanjabi ku kumuyigiriza kwegamba tetaka kutwagala kyewala ekyo. So n'olwekyo twatandika program eno mu malwaliro mu tutonotono tubadde tusinga kukolera amadwaliro agali mu Kampala, e Lubaga, e Mengo, Ensambya nga tugezaako kulaba program eno sobole okugyetegereza. By the beginning of this year, every baby that we're checking had severe disease, retinal detachment. But over the last few months, all the babies we're screening, they have no ROP. Wabula bano, webalagidde obwetaavu obwa gavumenti okuteeka ebyuma ebijjanjaba abaana nga bano abazwaliddwa nga tebanneetuuka mu malwaliro amalala kuba bangi beesanga nga bafunye obuvune ku maaso gaabwe ekigaviirako okuziba. So gavumenti esobola kukola ki? Ekisooka okunoonya ebyuma bino gye biva ne basobola okuteesa ku bbeeyi ne bafuna ebyuma eby'ebbeeyi ensaamusaamu ate ne babiga n'eddagala ery'ekika lya Avastin erikuba mu maaso g'abaana bano nabo abasawo bagamba nti lya bbeeyi nnyo ekiviirako bamaama b'abaana bano obutasobola kulyetuusaako okujjanjaba abaana baabwe. Obulwadde buno bwobukwata nga tebannaba kutambula nnyo omwana osobola okumuwa eddagala n'atafa maaso n'ate bakiyitirako ennyo ate oba olina omulongoosa naye okwenda okumanya nti omwana ono afunye ekizibu kino weetaga cameras ezo. Cameras ziri very special zeetaaga n'abantu be baziyiga naye mala oziyiga ne bannansi basobola ozikozesa twetaaga basawo b'amaanyi nnyo ate weewaawo ne watasobodde kugisoma nansi akuba ekifaananyi ayinza okidisikasinga n'omuntu ow'amaanyi. Bino byonna we bijjidde ng'eddwaliro ly'ensambya nga liri wamu n'abasawo abakugu okuva mu ggwanga lya America abavunaanyizibwa ku baana basisinkanye abasawo okwongera okubabangula ku bulwadde buno obw'amaaso mu baana wamu n'okulaba engeri gye babajjanjabamu nga bakozesa ebyuma bikalimagezi ebyabaweebwa mu kubajjanjaba. Karuna Kibule yabadde ku Delta TV amasukulu.